Nkwanirizaako nnyo gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'e Nabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Oo oh, nze nkobuuzaako nate era olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko bino nabyo obimanye. Nazzi kuno ng'omuwala bw'afunira olubuto ku luggya, oba omuwala bw'afuna olubuto ng'akyali ku luggya, baayitanga omusajja eyamufunyisa olubuto ne bamutanza embuzi. Embuzi eyo bagisala ng'obudde buwungeera ne bagifumba, olwo olujjuliro ne lutuulibwako abantu bana: taata ne maama w'omuwala, omusajja yennyini nnyini lubuto n'omuwala. Taata ye yasookanga okukoza ekitole ky'ettooke n'akiwa omusajja eyafunyisa muwala we olubuto, n'omusajja naye n'akola bw'atyo. Maama naye n'akoza ettooke n'aliwa muwala we, n'omuwala naye n'akola bw'atyo, olwo ne batandika okulya. Ekyo bwe kyaggwanga, taata n'agenda abuuka mukyala we, n'omuwala naye n'abuuka bba. Olwo nno amawemuukirano baba bagamaze. Wabula kiwanuuzibwa nti singa tebalya mmere y'amawemuukirano eno, taata w'omuwala aba ajja kufuna obulwadde bw'obuko, era kino kyaviirangako abakyala okukuuma abaana baabwe obutiribiri baleme okubaswaza. Abange, ebyo nno bye nsobodde okukufunira olunaku olwaleero. Kandabe eryandeese nzire e Nabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, okuuma Nnamulondo.